Mbagala nnyo yona gye musinzira okubeera nga mugoberera mweyongere okwekuumira ku mukutu ogwa Ugandan lifestyle. Akabenje kaguddewo enkya y'olunaku olwaleero ku luguudo olwo olw'e Kassanda. Munnange enjegu eno etuuseewo bubadde buddaawo bwa kumakya mu katawuni k'emyanzi zibadde ssaawa 9 ez'ekiro ekikeesezza olunaku olwaleero. Afuso ennamba UAY 415C nonno eno Blakes zikutuse n'eremererwa omugoba waayo okakkana nga yevulungudde emirundi egiwerako. Kati omwogezi wa poliisi mu bitundu by'eyo ewamala amanyikiddwa nga Kawala Rachel akizimaso n'okubeera nga ategeeza nti waliwo abagenze maso n'okubeera nga basimattuka ale n'abalala ne bakafiiramu. Mu batusimattuse mulimu Nambuusi Grace wa myaka 4 era nga musuubuzi saidi z'eyo ekikajjo Namasuba. Ne wabeerawo omulala amanyikiddwa nga Bridget Patrick myaka 39 ono naye musuubuzi saidi z'eyo ekibibi Busabala. Ne wabeerawo Nduga Lydia myaka 42 naye musuubuzi awo mu katale Ekalerwe. Kati anonno bageze maso n'okubeera nga baddusibwa mu ddwaliro ery'emiti yana okufuna obujjanjabi ate abafudde ne batwalibwawo e Kassanda erese senta 4. Amawulire agamu galaga nti bana be bafudde ate amalala galaga nti beeyongeddeko abafudde omuwendo ne guwera ddala abantu 7. Okya bulungi nnyo. So kitalo nnyo, kitalo ddala. Jukira banene abasuubuzi batika amatooke gaabwe kubeno fuse badde ya matooke we bagatikka then bo ari ne batuule ali waggulu ku matooke kiregeeza nti we baya kwevulungula amatooke gagenda gabakuba ne mmotoka ne bagwira n'ebirala era kibabeerera kizibu nnyo okubeera nga amunange basimattuka naye basobodde okubeera nga basimattuka era bo Katonda kirabika entuko yaabwe badde tennaba naye nga kibadde kibi nnyo kibi ddala. So nyongera okukubiriza abantu mwenna abavuga emmotoka ababeera mu bidduka fuba okulaba ng'ekidduka kyo okikola service okebere breaks zikyaliko emmotoka eyina amafuta mwegali obupiira bukyaliko bulamu obulya bulungi nnyo n'emipiira gyenyini enjola zikyaliko nga tonnaba kubanga osimbula ekidduka. Mulemu okukekkereza nti emmotoka si yange sijja gikola service. Kituufu seyinza okubanga siiyo naye ate obulamu bwo munnange bw'oba otadde mu matigga wadde siiyo naye gwe abagirimu. Kati bw'ofa kiregeeza ye nannyini mmotoka ajja fiirwa akasente naye ate gwe abafamireyo bajja kufiirwa ali n'akasente kagende kwa balina okuziika. So kitalo nnyo, kitalo ddala. Kati era mu ngeri y'emu basatu bagenze maso n'okubeera nga abafa ku luguudo olwo olw'e Maddu Sembabule Gomba District. Kati mu mbeera bw'etyo bus eyajjagwa namba UBF 736G Isuzu nonono nayo egeze maso n'okubeera nga munnange efuna akabenje era okukkakkana nga basatu bafu. Mu mbeera bw'eti emmotoka eno ebadde eva mu ggwanga ery'e Rwanda bw'etyo neyingira Uganda era bw'etyo ng'esalinkiriza eyita eyo emirama. Kitalo nnyo, kitalo ddala, nze Segawa Moreshidi.